mzanyo guno ntigwaza nyibwa ezigade seconds makumi ana ompira guno gugene mbya fayo ntigwaza nyibwa Liverpool enzo kuba gole ndala wano nompira bagubya waba Man United ne balumba wagulu ali katulabe wano kandai get the equalizer ompira bagubya waba Liverpool ne bagaba wano ekisawe kitandisa okuwogana bagamba babatwala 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 akutanyo digaya Ya. Raheem Sterling bamulese cooperation baduse basaba omubisi ojojojo abasaze naba fakura fimbo jaba ja corner ya Liverpool akutenyo goalkeeper Degea the living dangerously Man United bacha bakulembede gole mukuwerere abatimya Liverpool edachika tano zibayonga damuzuweddeyo corner ya Liverpool Liverpool batandisa okuba ebitamba wala bagamba tukomyewo mu mpira gwa Bungereza bagamba tukomyewo mu mpira gwa Bungereza katulebo wano Luis Alberto akakona batanse katono ompira ne bagukuba ne gwenda bweru goal kick ya Manchester United goalkeeper De Gea yagena okusimula ompira wane dakika zawedeyoda asimuda ompira mwanvu refri Andra Marina ompira kumaliriza Liverpool bakubye Man United gole muku bwerere. Oh my God. Goal ya tebebwa Daniel Andre Starage. Mudachike yokuna eyo muzanyo. Yatebye goal. Mudachike yokuna eyo muzanyo. Liverpool. They have exerted revenge. Manchester United yabakuba goal biri ku season yewede. Ngeba chali de wano. Bajisa sude. Exactly in the same kind. Bajukubye golo emuku werere. Goli ya tebedwa Daniel Sturridge. Mudachike yokuna. Nompira umulala guwede. Swansea City. Ekubye West Brom. Golo biri kubwerere. Ben Davis. Atebeko gole emu. Ni Pablo Hernandez.